bw'atazaalibwa kwogerwako osigalayo mu lubuto lwa maama wo. Naye ku bino tebikoze ku mwana muwala Fifi the Queen, anti avuddeyo n'atamira aba Vision Group bw'agenze okukeera olwaleero. Mumanyi era video nagye bateereddeyo kawo emabega, buli kimu tugenda kuba tukiyitamu, tugenda kuba tukiraba. Mwasuze mutya, musibye mutya bantu bange, era nagye musinzira okumpuliriza. Kanzikirize Mukama Katonda abakuumye bulungi, gwe bitannatambulira bulungi, twongere okumwekwata. Alina obukosefukosefu, nkusabira Mukama akususe. Yes, these documents zirambika Fifi the Queen, byonna byawandiikidde aba Vision Group omuli okubasaba apology, n'abagamba mumpe apology okutatanya erinnya lyange. Mugende muddemu mukube page eyo nga ye mwagikubye, muwandike ebigambo byammwe in broad letters mu apologizing, otherwise ekyo kiba tekiriwo. Njagala biliyoni ya sente, balo yabange mbawe miliyoni 5 obutasukka nnaku 3. Otherwise ebintu byongenda kuba mbyongerayo. Ne suuna twamulabako OS bwe yawaabira Next Media, ne tulowooza nti tajja kuwangula, naye yafundikira nga awangudde omusango. Fifi the Queen, we wish you all the best. Gwe natamanyi kyenjogerako, omukyala ono bw'agenze okukyanga Vision Group emukubye mu bukedde ng'emugamba yakwatiddwa ku by'obubbi obwa sipapa. Naye nga mukijjukire, omukyala ono mulwanyizi wa dembe. She's a role model, she's a mentor, era tumulabye mu nfunda nyingi ng'avaayo okulwanira eddembe ly'abantu. Ensonga ezo okumusibako ebintu bya sipapa kyava ye kuvaayo era kulwanirira ddembe ly'abantu, ng'ategeeza gavumenti nti naye mulituusaawo bannansi okubayisa ng'abagwira. Mwakwata sipapa nti yabba mu Sudan, naye Abasudani be basinze okutta baganda baffe, be basinze okutwala obulamu ne ssente zaabwe, bo bali ludda wa mu makomera. Wabula okuyisa munnansi ng'ekitagasa ne mumukwata, ne mumusiba, ne musiba ne mukazi we. Kale bambi byamunyiza, tekyasanyusa nnyo bantu. Biza birabikira mu nfunda nyingi. Waliwo Minister of Environment we yavaayo n'ayogera nti abagwira bo tebategera environment. Ntobazi ezo nti basenga mu ntobazi, bo bagenda kulekebwawo mu ntobazi. Wabula bannansi ba Uganda bagenda kusengulwa mu ntobazi. Kwegamba bino ebintu byebize biruma omukyala Fifi the Queen, era avuddeyo ng'alaga obutali bumativu bwe enfunda nyingi ng'abyogerako. Mukijjukire muwagizi wa NUP, kiwiina kya NUP yayagala nkyukakyuka, kubanga ensi gye tulimu agikoye. Yejjusa yabagambako n'okubagamba nti mu butuufu omuntu yalibadde yalibuse n'agenda n'asaba obutuuze ewalala, najja mu nsi ya Uganda ng'omugwira, anti omugwira gwe batreatinga right okusingira ddala ne munnansi agibeeramu. Fifi the Queen, ebigambo bino mbutuufu byamuleetedde akabasa vuweki. Katulabe ffe gye kinaggwera omukyala ono, kubanga tumanyi ng'omukyala ali strong, omukyala ow'amaanyi, era n'ebino ebigenzo bifubutukayo mbutuufu, ebibadde bitamanyiddwa nti yava ne mu Vision Group. Kyo kyewuunyisa ku ddalu lyalina. Okusinziira ku kusaka kwange, nyinza okukizuula nti yaleetebwa producer omupya ng'ate muto, okusinziira ku mirimu gye yali akolera Vision Group. N'abasaba bamukyusize producer, bamuddize producer omukadde, oba kale producer omulala naye atali oyo. Bagaana mu mbeera eyo, omukyala ono mu mpolampola bali balowooza asaaga, yasuulawo etawol n'akwata ebye n'afuma office. Okuva olwo n'aresaininga ku mulimu, taddanga shifonda we out, era nga twali tumulaba nga wali asalawo okukwasaganya obulamu bwe, obuzannyo n'azannya, ate n'abuzannya perfectly, kwegamba everywhere afallingayo, abadde muntu nga she's outstanding. That's what I can say about Fifi the Queen. Katukusabire mukwano, mu buli kimu kyonna okiyitemu bulungi, owangule okusinziira ku mbeera eno ekugolokokeddeko. Obadde ku Channel Media mukwano, gwe wenna atana subscribing, nkusaba subscribing, give the video a like. Mukama akunkuumire ekiro ekirungi.